Atenderezi wagulumizwe ekitafe ettonda ne maama namugereka abanga obwangwa mu buwangire bwabwo mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakaasi gwakuzikira mulamusizaako bakika namwina abampuliriza mu biti byamwe eby'enjawulo twebaza kitaffe ettonda ne maama namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ogutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu ebbaluwa omusomo gw'essaawa eno gukwatagana ku kakulenge waliwo bakatonda abamu abambuuzizza kiki ekigambo kakulenge kye kitegeeza nga newankubadde nakisomesaakoko emabega naye njagadde nziremu okubeera nga tuddamu tusome akakulenge kye ki akakulenge mu lunyanyimbe yemanyikiddwa nga the chocracist Obukulenge buno lye libeera ekkubo ery'omutonzi lyokka ly'aba alina erimutwala mu ggulu. Eggulu si kifo naye eggulu mayengo agakolebwa ng'oyita mundaayo. Kubanga omwoyo wo atambulira mu bwataata Tonda ne maama namugereka abeera mu ggulu. Kati buli w'obeera mu nnyama oyina okubeera nga tasikiyo. Kudeeta eggulu ku nsi ng'okozesa okuluŋŋamizibwa kw'omwoyo omutukuvu. So obukulenge enzizi ezikwatagana wamu n'emyaliriro egy'enjawulo mu butonzi era nga ly'ekkubo lyokka eritudde mu buli mutonzi yenna by'ayina okubeera ng'ayitamu okubeera nga atuuka mu bwakabaka bwa Katonda nga ye ye kennyini then waddewo omwoyo omulala gwe tuyita hovasol buli w'obeera nga ofuna amaanyi ag'omwoyo omutukuvu then embeera y'omwoyo ogwo yefuuka oba ojambala bunyama w'ojambala bunyama then ne waddawo omwoyo omulala ogu overseeing oba ogubeera kalabirizi ow'obulamu obuba buddako mu kibiina ekyo ky'oba olimu ekitegeeza nti eggulu terikoma ntegeeraayo n'amayengo ge gakola eggulu kakyoba tonnaba kutuukako oba ekibiina ky'otannaba kuba kutuukako ky'oyita eggulu lyo oba mukitegera so mu mibiri ng'abaana b'abantu tuyina obukulenge musanvu then ne wabeerawo n'obukulenge obuli wabweru w'emibiri emyaliiro gitudde mu bwesedde tetuyina myaliiro mwenda gyokka era taata tonda tomugamba nti ojja mmusanga mu mwaliiro ogw'omwenda nedda just ebeera representation eyaabo abatudde ku ye ku lulwe naye ali mu mwaliiro ogutamanyikiddwa maama ne taata ewasemba era y'ensonga lwaki mu byawandiikibwa oba mu bitabo byammwe bye baabatega baabagamba nti ekkubo erituuka mu ggulu litono bwe bukulenge buno era obukulenge buno butuuka ne bufuluma ne wabweru ne planet naye erina obukulenge bwayo enzizi ezimu ezikola obukulenge obwa sseŋŋendo na ttimba zezisangibwa ewalusi naye nga waliwo n'enzizi ez'enjawulo okusinziira ku nteekateeka ez'obutonzi so buli kintu kyonna kyekubisaamu nga we kiri waggulu ne wansi bwe kityo we kiri so n'akawuka nako kayina obukulenge bwako n'omuti nago guyina obukulenge bwago na buli kintu kyonna kyolaba kiyina obukulenge bwago tweyubula bweyubuzi
So akakulenge akasooka, ekisooka mu byonna, obukulenge buno buba bwetooloddwa emisota ebiri mu mwaliiro ogusooka naye nga munda mu buziba bwayo waliyo emisota emirala ebiri kwe kukola obwa Wasswa, obwa kato, obwa babiri ennana kato, buli kinnoomu abwina. Mu kifaananyi ekisooka nkwesezza ekifaananyi ekiriko ebiwaawaatiro bya ego okulaga obwataata mwe tutudde obwakiwanuka. Okitegera? Mwe tutudde obwataata obwakiwanuka era taata oba jjajjaffe kiwanuka oba kabaka kiwanuka atambulira mu mpungu. Nga kikabonereko akakola ki akasembayo. So, naffe tujiina mu mibiri gyaffe. Oba kwe tuyita akatiba kaffe nga bakatonda abatudde wano. So, oluzzi olusooka lusangibwa ku bukyala oba obusajja obwa buli kitonde kyonna. Akakulenge kano kali mu kala emyufu era nga w'okalaba mu kifaananyi. Okaactivating otya? Kasita just okalowoozaako n'olaba kala eyo mu birowoozo byo. Jjukira twewandiika nga tukozesa birowoozo. Then oba okataddeko. W'okateekako, akakulenge kano kakuyamba mu kuwonawo mu bwesimbu n'okubeera bumu wamu ne maama n'attimba. Okitegera? Akakulenge kano katereezebwa oba kanywezebwa n'ekigambo ndi okulaga obwa Katonda obutakyuka buli omu bw'ayina. I am. Ekivuga ekitukuvu ekiyamba oba ekitereeza akakulenge kano kye kimanyikiddwa nga Ram, Ram. Buli w'oyogera ekigambo Ram ng'ofokasinze kakulenge kano kabeera keetukuza. Then ekitundutundu mu mubiri gwaffe ekikola obumu wamu n'akakulenge kano ge masava agabeera gatudde ku nsigo ebbiri ezisangibwa muffe mu mibiri gyaffe. Kitegera? Okaprogramming otya? Okaprogramminga ng'ogamba nti ndi bumu, ng'okataddeko essira n'ogamba ndi bumu, neddiza era nfuna amaanyi ag'obumu n'enkolagana yange ne maama n'attimba. Noddira enjuba n'ogiteeka mu kakulenge ako mu position yako eya red n'ogyetolooza, then n'olaba nga eva ku kakulenge ako amayenga ago gabwatuka ag'enjuba gadda kakulenge akaddako akookubiri aka orange. Planet aligning oba eri ebumu wamu n'akakulenge ako emanyikiddwa nga planet Saturn yeyamba okubeera nga eyozaayoza akakulenge ako. Jjukira ne sseŋŋendo yennyini nayo eba erina okubeera n'obukulenge bwayo wabweru bwayo. So akola akakulenge akamyufu ku lwa sseŋŋendo eno yamanyikiddwa nga planet Saturn. Kitegera? Akakulenge akookubiri ke kakulenge akaddako koolaba akali makati keka orange. Akakulenge kano kakola ku byokuzaala, obuyiiya n'omuyiika. Kateekebwako oba kayamba mu kutonda oba mu kubeerawo kw'omutonzi nga akomerera omusumaali eri omutonzi asobole okubeera ng'afuna amagezi. Era y'ensonga lwaki awo mu kakulenge ako w'okomerera omutonzi
era we wamanyikiddwa nga Bethlehem. Wow, Omutonzi waviira mu bwawannema okufuuka kitinda oba n'atindibwa n'ava mu negative electron n'afuuka positive electron omukule Omutonzi gwe bakugamba nti nno aba ateereddwa ku musaalaba. Era ekigambo ekikozesebwa nti mpulira. Ekivuga ekitukuvu ekikola akakulenge kano kye kimanyikiddwa nga VAM. VAM, VAM, kye kivuga ekitereeza akakulenge kano. Osobola okubeera nga okikola emirundi mwenda okulaga obw'omwenda bwo obubeera bukutuddemu. Oka programming otya, ogamba ndi mutukuvu okuvira ddala ku nsibuko y'obutonzi bwonna kanyeddiza era nfuna amaanyi g'ensibuko y'obutonzi bwonna era ntonda eddembe n'omuyiika okubweyagayamu n'abalala bonna. Jjukira enjuba wagisindisa okuva kakulenge akasoose n'ogiza ku kakulenge kano. Gyetolooze, ogyetolooze ng'okozesa ebirowoozo olabe nga evaawo ebwatuka evaamu edda ku kakulenge aka kyenvu oba yero mu lunyanyimbe. Then tusobole okubeera nga tuprogramminga akakulenge akaddako. Mu kakulenge kano akakubiri seŋŋendo eri bumu wamu n'akakulenge ako yemanyikiddwa nga Jupiter. Seŋŋendo Jupiter. Tudde ku kakulenge akokusatu. Akakulenge akokusatu ke kakulenge aka kyenvu. Akakulenge kano kakola ku maanyi g'Omutonzi n'okuyamba okusobola okubeera nga ateekawo oba nga asobozesa mwe mutudde amaanyi agamusobozesa okubeera nga ebyo ebitondeddwa taata tonda ne maama namugereka nga ye mwoyo amutuddemu bisobole okubeera nga birabisibwa oba bisobole okubeera nga bifuuka endabirwamu eya wabweru. Kitegera. Pozi kye twerabidde gland oba ebitundutundu ekikola kakulenge akokubiri z'ensigo eziri musajja ne mukazi. Akakulenge kano ezo organs oba bitundutundu ebyo bikola kakulenge akokubiri katuli ku kakulenge akokusatu. Kakulenge akokusatu ke kakola ku maanyi ag'Omutonzi n'okubeera nga ebikomereddwa mu kakulenge aka wansi oba akokubiri n'omusumaali then webiwera 51% positive electrons then ne zibeera nga birabisibwa mu kakulenge akokusatu. Ekigambo ekiyamba okubeera nga otondera mu kakulenge kano kwe kugamba nti nkola. I do ndoza mu Luganda kye bagamba nti nkola. Aha. Then kyetwandiise ekivuga ekiyamba okubeera nga kitereeza akakulenge kano kasobole okubeera nga Katonda mu ngeri yaakyo entuufu ke kamanyikiddwa nga run. R-A-N. Run. Ekitundutundu ekikola akakulenge kano mu mubiri bye bimanyikiddwa nga ebiwoowoolo ebimanyikiddwa nga pancreas mu lunyaanyimbe. Kakulenge kano oka programming otya, ogamba ndi bumu obutuukiridde mu nze kaneddiza era nfuna amaanyi g'ensibuko y'obutonzi bwange. Kaneddiza era nfuna amaanyi g'ensibuko y'obutonzi bwange obw'omunda era nfuga empulira yange ey'obuntu era neddiza obuyinza eri byonna bye njagala eri obulamu bwange. Y'engeri gy'osobola okubeera nga okozesa akakulenge kano okubeera nga otonda n'obeera nga ebyo ebitalabika ebiri mu magezi agatalabika biteekebwa mu magezi oba mu ebyo ebirabika mu butonzi.
Sengendo eribu muamu na kakurenge kanako kusatu ye manikidwa nga sengendo maz. Ngatuge na mkakurenge akokuna, akakurenge akokuna ke kakurenge akayaka yakana lanji eya kiragala oba green munonya nyimbe wano we wali obumu obukokola gwe wamu ne mama mama namugerekane tata tonda wogama nti we wasange bwabali ekkubo erikutuusa oba erikwambusa okuva ku mutendera gw'oliko ogwokusatu okudda ku mutendera oguddako. Akakurenge kano kakola kukwagala kukwagala kukuonya n'okukkiriza. Ebigambo byokozesa okubeera nga otereeza akakurenge kano n'okukakulaakulanya kwe ye kwagala nti njagala I love. Ekivuga ekitukuvu ekitereeza akakurenge kano ke kimanyikiddwa nga yam YAM then ekitundu tundu ekiyamba akakurenge kano oba oluzzi luno olwa mayengo agali mu kikula ekya kiragala yemanyikiddwa nga emmeeme eya waggulu oba omutima omukulu mu luzungu emanyikiddwa nga thymus yemmeeme eya waggulu oba omutima omukulu. Langi endala esobola okubeera ng'eva wano ye ya pinka. Jukira waliwo taata ne maama. Oprogramming otya akakurenge ako aka green ng'okataddeko omuzinzi era nga olaba enjuba gye wajje ku kakurenge akokusatu kati eyakkira ku kakurenge akookuna ogamba ndi maanyi g'obutonzi. Ndi maanyi g'obutonzi. Nosa ekikowe nga olaba oyingiza ekitangaala ofulumya ekizikiza. N'ogamba njagala kitange ettonda ne maama namugereka. Womala n'ogamba nti kati nfuna era neddiza empuliya yange n'obwakyonka bwange n'obwannabawonka bwange munda mu nze. Nfuna era nvaamu amaanyi ag'okwagala okutukuvu n'ekitangaala eky'amazima. Aha, omaliza then wetoloze enjuba mukakurenge kano ogisindike mukakurenge akaddako. Mukakurenge kano akokuna sengendo eribumu wamunako ye sengendo venasi jukira ye jajja waffe atuzaala wano eyazaala mama waffe natimba oba gwe twandise jajja mukyala nga yatuzaala ne mama waffe Gloria edda eyamanyikibwanga Claudia. So yatuleka mu mwaliriro naye nga yazaalibwa wamu ne mama natimba era balongo wewaawo. Sengendo eribumu wamu n'akakurenge kano ye sengendo venasi. Akakurenge akokutaano ke kakurenge akali mu ddokooli. Akakurenge kano katambulira mu langi eya blue ow'amazzi. Akakurenge kano kayamba mu kweyabya n'okwogera era bakatereeza nga ogamba nti njogera I speak. Era ekivuga ekitukuvu ekikola kakurenge kano kimanyikiddwa nga ham HAM. Ekitundutundu ekikola ku kakurenge kano mu nsi ey'omwoyo gyemanyikiddwa nga eddokooli. Akakurenge kano baka programming batya? Oyogera ebigambo bino wammanga ndi kwagala okw'obutonzi bwonna nosa ekikowe ng'olaba oyingiza ekitangaala ekyeru n'ofulumya ekizikiza n'ogamba nti njogera. N'ogamba nze
emirundi esatu nze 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 nogamba nti kati neddiza era nfuna amaanyi g'okwogera n'okweyabya ndyogera amazima gange nga seetiriridde muntu yenna. Akakulenge kano kali bumu wamu n'essengendo emanyikiddwa nga machre oba eri bumu oba ssengendo ekayambako okusobola okubeera nga kakula n'okukulaakulana yemanyikiddwa nga ssengendo machre. Akakulenge ak'omukaaga omaze okwetolooza enjuba yo gizze kakulenge ak'omukaaga ke kakola eriiso lyo ery'okusatu mu bwenyi. Kano akakulenge kayaka langi eya bulu omukwafu oba manyikiddwa nga indigo. Byonna by'obeera oyagadde ng'omutonzi oli wa ddembe okulondawo langi yonna gy'oyagala naye bulu omukwafu asobola okukolera bulungi. Akakulenge kano kayamba mu kutegeera n'okumanya mu kulaakulana kwa ssenga w'omutima gwo n'ebirowoozo byo. Akakulenge kano bakatereeza nga ogamba nti ndaba. Ekivuga ekitukuvu ekiyamba ku kakulenge kano kye kimanyikiddwa nga om kisawuninga nga om. Ekitundutundu ekiyamba kakulenge kano kye kitundutundu ekitudde mu bwongo ekimanyikiddwa nga pineal gland, simanyi we bakiyita mu Luganda, naye ekitundu kino kye kizaala omubisi gw'enjuki munda yo, then ekyo kye baggyako okugereesa kwe baagamba nti ensi entukuvu etuddemu omubisi gw'enjuki. So ekitundutundu ekyo mundaayo mu bwongo bwo kye kizaala ekitundu ekyo ekimanyikiddwa nga Moulton era nga kibeera kifaanana nga omubisi gw'enjuki. Kye kitambula ne kiyita mu magumba 33 kwe kuwangaala kwa Yesu okurepresentinga obuwangaazi obwa amazzi gano nga gayita mu magumba 33. Okiprogramming otya? Ogamba nti ndi kweyabya okutuukiridde. Nosa ekikowe ng'olaba oyingiza ekitangaala ekyeru ofulumya ekizikiza. N'ogamba nti ndaba. N'ogamba nti nze emirundi esatu. Ogamba nti neddiza era nfuna amaanyi g'emmeeme yange ey'omunda. Then ne weetolooza akakulenge. Ne weetolooza manya enjuba etudde mu kakulenge ako nedda mu kakulenge akaddako. Sengendo eri bumu wamu n'akakulenge kano ak'omukaaga yemanyikiddwa nga sengendo nyiptin. Akakulenge ak'omusanvu ke kakulenge akali waggulu w'omutwe oba ku nviiri eza omwana w'omuntu. Akakulenge kano ke kakulenge akayaka kakobe ow'amazzi kakola ku bw'emwoyo n'enkulaakulana mu mwoyo ekimanyikiddwa nga enlightenment. Akakulenge kano katereezebwa ekigambo ekimanyikiddwa nti manyi oba ntegeera, I understand. Akakulenge kano kakulaanyizibwa ne okusirika ko okw'omwoyo nga osirika oba ng'okozesa ng'okozesa ekivuga ekimanyikiddwa nga NG naye osobola okisawuninga nga okozesa NG. Kakulenge kano kali bumu wamu ne ekitundutundu ekiri mu bwongo ekimanyikiddwa nga pituitary gland. Pituitary gland eno yekola kuzaala amazzi ag'amata era ge baabagamba mu bitabo nti ensi entukuvu ekulukuta ennyanja eya mata. Akakulenge gland eno ye producing amazzi ago agaliŋŋaŋa amata agagenda ne gatambula ne gatuuka mu kakulenge ak'okubiri we wakolera ensigo ewamanyikiddwa nga the house of bread oba Bethlehem. Kakulenge kano waka programming bwe bati
ogamba ndi kitonde ekituukiridde era ekigezi sa ekikowe omala okusa ekikowe ngosiza ekikowe laba ngoyingiza ekitangaala ekyeru ofulumya ekizikiza gamba nti ndi nze emirundi esatu ogambe neddiza era nfuna amaanyi g'omwoyo wange okwatagana ku nsigo obujjajjange ng'entabiro y'amagezi gange sa ekikowe ekirala kubanga akakulenge kano kagattaganya oba kakubisaamu enzizi zonna eza wansi amaanyi so kakulenge kaamaanyi nnyo okusinga obukulenge bwonna bw'osoose emabega so ossa emirundi ebiri then ne weetolooza enjuba mu kakulenge kano n'ogiririzinga ne kagenda kakulenge akaddako mwe ke kakulenge akeeru akakola obwamusoke jukira spectrum oba kye tuyita obwamusoke buva mu kitangaala ekyeru kati wano we watuula omwoyo w'omutukuvu omwoyo omutukuvu atuula mu kakulenge ak'omunaana nga we wakola ekitangaala ekyeru omuva kye tuyita spectrum kati omutonzi oyina kufuna ngeri gy'osobola okutambula n'odda mu bw'obweru kubanga jjukira obwamusoke bw'olaba ku ggulu naawe obuyina era obukulenge buno bwonna butudde mu langi ezamusoke era akola langi zo oba enzizi zino atudde mu kakulenge ak'omunaana okitegera atudde mu kakulenge ak'omunaana nga ye mulongo wo era nga yaakuba ekitangaala kino kya wansi ekikola enzizi zo z'olina okubeera ng'oyitamu ng'omutonzi ng'oyambuka okuva ku ddaala erimu okudda ku ddaala eddala so akakulenge ako kayaka langi enjeru kakulenge ak'omusanvu mpozi kye mbadde bagambye kakulenge ak'okusatu ak'omusanvu kali bumu wamu ne sengendo Yunas planet emanyikiddwa nga Yunas ke kakulenge ak'omusanvu akakulenge ak'omunaana gambye nti ke kakulenge akatuddemu obwa musokebwo so ng'omaze okwetolooza enjuba mu kakulenge ak'omusanvu kayambusa enjuba eyo egende mu kakulenge kano ak'omunaana akayakayakana langi enjeru kaprogramminga kebwatya okaprogramminga nti ngatta era nnyunga obwa musoke bwange ku ntabiro y'amagezi g'obutonzi bwonna era kati neemansula amaanyi gonna agatatuukiridde mu bw'ekitangaala eky'amazima n'ekisa ossa ekikoowe then ne weetolooza enjuba ne yeeyongera mu bukulenge obuddako waggulu weewaawo obukulenge obuddako waggulu ngenda bwogerako briefly kakulenge akaddako ak'omwenda kaba katuddemu kabeera mu langi eya kikuusikuusi owa kiragala then akaddako katuula mu langi bbiri eza langi bbiri eya blue ow'amazzi ne kiragala ow'amazzi then akaddako ak'ekkumi n'emu kabeera katuddemu langi eya orange ne pinka then bwe bukola kala z'ebbiri ekisembayo ak'ekkumi n'ebbiri ke kamanyikiddwa nga aka gold jjukira kati tugenda kubeera nga tudda ku mugigi nga omutonzi alina emibiri kumi n'esatu weewaawo okuva ku mibiri omusanvu gy'abadde atambula nagyo mu lugendo lwe olw'emabega weewaawo so byebyo bye mbadde njagala okubeera nga njogera ku bukulenge ababadde batabumanyi musobole okubeera nga mubutegeera nti ly'ekkubo lyo erikujja ku mutendera ogumu okudda ku mutendera omulala era nga ekyo kye bayita okubeera nga
otambulira mu kkubo effunda, ekkubo effunda erikutwala mu ggulu diri munda yo mu kyombo kyo, mu mubiri gwo, si wantu wonna oba wabweru wo, naye bubeera Bukulenge bwo. Weewaawo ensonga lwaki Baganda baayimbanga nti maama we yatuwanga akakulenge, maama yatuwa akakulenge musanvu n'atugamba nti we tuli yasa akakulenge n'akamwali ayikatutwalira seweazike n'atulya. So ki baali bagereesa mayengo nti amayengo buli wokka n'otambulira mu kizikiza then ogenda kwetondera seweazike nga kye kizikiza ekigenda okubeera nga kikuleetera obwawalumbe. Osa amayengo go nokka mu bwawalumbe obukuya obukufuula okubeera nga buli kiseera ozaalibwa ate n'oddamu lessons. Naye w'omala okuwangula amagombe ng'ovudde ku mutendera gwe tuliko, then otandika kubeera ng'ovibratinga n'odda buzzi ewaka nga tebakuziise. Weewaawo atenderezebwa agulumizibwe ekitaffe Ttonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.